Kamkula abedi wanika. Eh. Kibwa abantu bano bamanga. Ah si wanika. Wega samu omcha mukaka. Emashaka. Kumpirwa kuumula. Yakisa abana masaka mwina. Tewete kakubya kulima kuluna kulu. Unakuruwa omukama tulukwa sizo omukama nga tumwebaza. Kera kumachane wono watoze. Kera oteke mugomesio. Ofumbe kunkoko ute kusuku. Na webaza omukozi. Olomwana watu. Masasi mpuga nsamba. Katonda goya tuwa wano mu Masaka. Kera ni mchitundu chini. Akata ambikano nga woka ulida. Agenda kumyukibwa. Jukira wagulu kutopu waliyo mukuru gwaita Mathayas Simpuuga. Ye nanyini mukuru guno. Omugenyi omukuru buli omundo oza kati amumanyi. Omugenyi omukuru mubaluwe yo mumulabawo. Yagenda okubera mukusaba oku. Wabula enteekateeka zikoleddwa. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotia zenja ulo. Enteketeko burunji. Atenga ne bei yazo. Esubo kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na bapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-4-M Oba 0705-4-9-3-3 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-2-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abana gwa yali mu kuzaala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi gyonna akabi obwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina mirimu nsangi bwa lugalambu kube jinja osobola okukuba ku namba ezo aliye wala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo kano ke kachika katestensi nako twagadde tukabanjulire sente bewako ikamwa kuogera dokta Abed Gwanika Mugalati mungera kumiyukibwa abantu bano bamanga omukenkufu Rubega Samu Wotamuka Emirimu jiyatani sendo jukula. Ino mumiu komula ye Dr. Baiga Michael Lulume. Mwena mumani jatone ila honorable member of parliament of Vewu Ikwe. Sekuritari ye jageda kulirwa honorable mavike Michael. Ere mirimoji, ya tani kadoji kola. Wenjo gere lakati, ya uvye kolubu, uwevi gere, e Tanzania, okusisika na vanda Uganda, havali yoku msongi. Agenda kumiyokibwa, omkulu kasiye, Joseph Emmanuel, mwumanyo vuruyo. Mwine chitongole cha finance and resource mobilization. Achikulira ye honorable Juliet Kakande chikome. Era atala gabuli kifo kyonna. Tujamba bulira budget ya fe. Obunene bwayo ne sente zonna zigenda kuva mu banda Uganda. Kubanga bazi tusubiza. Mikwano gya honorable Mathayas Simpuuga. Agenda kola ne honorable Charles Tebandeke okuva ebbali akulire ebyamawulire ebyammwe ye mukenkufu ennyo gwe mumanyi obulungi honorable Joyce Baagala
wa mobilization ye musajja wa field ye nyini ona lebo lubo wa Henry gwe mumanya obulungi agenda kola na bantu bamanga agenda kola no ya agenda kunga abachala ye ona lebo Brenda na Bukenya agenda kola ne Christine wa Rugembe gwe mumanya obulungi agenda kola no wabavubuka kansala nalu ya Izahara Talida agenda kola no mwami saba Kristu ate mabega kao abadde deputy chairperson wa fewano wetuberedde mu bigambo biri ebirala ye mukuru Robert Sempa, tulina yewano. We agenda kutuyambako ku special interest groups. Na kuotade nevi kuata ku ekelezia. Litaji. Kwa habi manji burungi. Tugenda kubera na abakulu abakola ku trade groups. Aba subuzi. Wali wabi kwa anoja fevanji. Abali mu businesses. Agenda biku ataganya. Ye mea Kizito. It is the final channel B in the known gabi jotu vedao kubanga tuwa updates zenja ulo okusinzira kumaulile chi agatambula mugwanga Uganda no mulirwano Globe 360 jetu watu tunula focusing 360 irinye ryo mujja kujja mulifunda mpola mpola na ye onako olwalero amaulile getuli na wo gakubera nti ekintu kyokubera nga ebisinde bifuuka ebisinde jukira twatandika n'ekisinde eky'omwana mulenzi ono we Busoga General Bigirwa bakiyitanga bakiyita East Revolutionary Front oba Eastern Revolutionary Front kyekya mukulu Bigirwa kyeyagulawo tubaluli awo ne tulabanga ekisinde ekyo kigamba kyekutuddeko ku side yeye Busoga iranga chata andikira mukatambi ntino. Bobi wa intajia kujabu soga. Waliwo kweka laka sawa. Vuka mayamba dengweza nupu. Vaga amba Bobi wa intajia kujabu soga. Ntugama bano kachike babala. Tuge nukulava. Bobi wa inalimedua o alimesedua o kugende Busoga. Bagula wechi sindi. Echa Eastern Revolutionary Front. Echikula emberwa. General Bigirwa. Na yo kujakolo nchi yacho. Tetudanga mukulia chachada mukola. Chira wikachafao. Nacho death. Oban nacho. Wati nache chikola yeyo. Na ye. Tuba tuli awo tufuna maulira amalala anti DP Buloko yekutudde ku nupu ne tugamba ate DP Buloko yekutuletya ku nupu ye badde yekuteketya kuba kyenzi jukira kyali nti aba DP Buloko basulawo DP Buloko ne bayingira nupu na ye buli yamibwa kadi omuli ba mukaku baani abo buli yamibwa kadi yava mu nupu ko olwo olunaku asate ba mu wakadi teri yo activity yo naje bakola nti bali ne nupu bali ni damuli kadi kasita gwe bamanga kadi nga uye kutula ku nupu but officially bavayo ne bagamba be kutude ku nupu abakulu abo mukaku story nayo mwajiraba olinako olwalero lugenzo kucha nga story tambula ku mutimbagano ya mukulu Abedi Bwanika jukira omwezi gunonga abiri mulumu wagenda kubera yombu thanksgiving e Masaka thanksgiving eno twabagamba tejia kwa ukananya ku Thanksgiving mauje yakole guru no zamala wa Thanksgiving ya mau eguru yali politiko ila ya mali rizanga mau Thanksgiving yali nge mugamba weroka mtu NRM na atwala gudu dipi mu NRM so no mukuru madhara simpuga mbategese okusaba okwebaza katonda byamuyisizamu emuyinzo kuberanga ensonga zinezebi tano kubaza atandika omusajja azibadde zimuyisa bubi kati akozeseza akakisa kano okwebaza Katonda nga abiri mulumu wabula nga abiri mulumu waliwo akatambika na akatambula kenjagala nkukubire mpola mpola kamukulu Abedi Bwanika kibwa abantu bano bamanga si Bwanika ubega samu omutabuka akatambika no nga woka ulira agenda kumyukibwa jukira wagulu kutopu waliyo mukuru gwaita Mathaya Simpuga ye nanyi ni mukuru guno omugenyo omukuru buli omundo oza kati amumanyi
omugenyi omukulu mubaluwe yo mumulabawo yagenda okubera mukusaba oku wabula enteka teka zikoledwa kumunaku oro wali wakachiko akatekedwa okalinga kaboloko buli omu yebuza lwaki bano ne batandika political party ekibata gambi santi no tutandise political party kiba kitegeza kudda mu kalulu right away kubanga okirizibwa okukyusa ekibiina ky'ebyobufuzi oba oyingira ekipya oba okutandikawo ekikyo omwaka gumu ng'ekisanja kyogwe kibuzaayo tukyali mu 2024 so mu 2025 bajja kuba basobola okukirizibwa okulangirira political party yonna gye babeeramu omugenyi omukulu omugenyi omukulu ow'omukolo guno tatomedde alabika ayagala kujja direct mu bintu bino ebyobufuzi tumufunireyo constituency gyalina erabika emisuso ekobunene kuba eno constituency abadde wonna Masaka, Mukono, Iganga, wa paka masaza ga Kabaka eguni ebungereza jukira ino masaza mu America kati ndoza kujja wana afunda yo constituency MP. Anyway, ejituleso lwalero kwe kuba kubira muko ku torch ku bantu betubadde tulaba nga tebasalawo bali aga naga oba aganaga nga tebasalawo okuva ensonga z'ebitaano we zajjawo ensonga z'ebitaano zino zaakuba enjatika mu babaka ba Nuupu buli omu n'alaga wa royalty ye gyeri omukulu ali waggulu ku ntikko Mathias Mpuuga ebiseera ebyo yali leader of opposition era nga ye vice president Buganda region agamba yaleeta ababaka bangi kati ababaka abakoze amawulire be bano omubaka Joyce Baagala wiiki eno yennyini abaddeko interviews akoze ezimu nga bamugamba naye lwaki tojja mu bintu bya Nuupu bino nga tetukulaba n'agamba afiirwa abantu bonna ne bafa ne bagamba naye mubaka tali kuleva efiirwa mukama waabanga mubaka nga waamaanyi bw'ati era nga bw'ali waafiirwa ensi emanya n'emuyamba kukola ki okungubaga naye yagamba abadde afuna ebizibu ng'afiirwa mukama abafu baweddeyo kubanga mukano ke bategese akakiiko akagenda okubanga kaddukanya omukolo akakiiko akayinza okubanga kati kabbulooko keetegeka okufuuka political party baamuwadde kyamawulire Joyce Baagala oyo honorable w'emitiyana ensonga ye ey'okufiirwa yaweddewo yaze butereevu kati okola emirimu naye emirimu aze gikubira ku sayidi eya Mathias Mpuuga eyo gyali omubaka omulala eyewunyisiza abantu nga nyejjuuza emukono twamulabayokko n'agamba NUP oye NUP biki oye omubaka Brenda Nabukenya ono omubaka w'eruweere eyo si kyekyo bwe kiri mubaka w'eruweere eyo naye ali ku kakiiko aka mobilizing committee ndowooza mobilizer ku side eno ey'ekitundu ekyagala okwekutula ku Nuupu tubyogera direct kuba bwe kiri bo tebagenda kuvaayo nti baagala kwekutula naye enteekateeka zonna ziraga kuno kwekutula okusemberedde ddala so omubaka Brenda Nabukenya naye bw'atyo ali ku side eyo omubaka omulala ono omubaka ndowooza bamumanyi Juliet Kakande honorable Juliet Kakande oyo mubaka ndowooza yoli omukazi oli owe Masaka omunene si oyo Juliet Kakande ye mwamulaba dda mu katambi n'Mpuuga ng'awera naye gyali omubaka omulala tebandeke yaliwa webbaale Tebandeke oyo naye mubaka wa Nuupu era naye ali ku sayidi ya Mpuuga omubaka omulala ndowooza Abedi Bwanika yennyini naye ali eyo ani awo omulala balinga bana beba bana Joyce Baagala Nuupu Brenda Nabukenya Nuupu Tebandeke Nuupu Juliet Kakande Nuupu Abedi Bwanika Nuupu ani awo omulala avudde mu Nuupu omubaka bwogatta bakagabo na bagenda kweyunga eyo bombozi ba Piero yu omubaka Patrick yakoze atya naye bamuyise wapirawo tuli kuba n'abampuuga
tibana fuka bapira bano bampuga na bwanika abaka abalala abazene beyunga mukawo waliwo lulume bayiga lulume bayiga mubako oyo webuyikwe abadde wa DP eri ya mauji atwala mwenyaremu na ekachiko kano na yaze kwali omulala exionarebo Michael Mabikke alikali ka DP buloko na ye abeyunzeko omulala Lubega Walter Mukaku asingo kuogeza obuzungu na ye abega seko ni hawo omulala Kasezie Joseph Emayani oyo oyo sinamutegera bulungi naye nga bebo abavuddeyo ne baberanga begase ku komiti ya mpuga nabagamba olunaku abiri mulumu tululinze nga mbaga kubanga lugenda kulaga bani abe yaude ku Bobi Wine obaba muliddemu olukwe ate wate baliddemu Bobi Wine olukwe baba baliddemu nupu olukwe kubaye yabasindika neka tubali wano bagamba be kutulako abakaabo tubalinzo balaba tulabe tusubira yoliyo we gundi eri ela Ajja kubako baraka bategese nga bagenya abakulu ani awo mulala awo awo mbaka gwensubirawo ari ado ado weri oli aina timu yo mupira ko za jitale ke katwe omunde ke domu mako oyo tomulabanga na yage na kubero nati kati nze mbala tibanawe ba abata nabera ku list bali nabifo na yenga ini solidarity ba inzo kwa balieri. Omaka inzo tuwa la waka angaba meka. Ba inzo were kumi. Yukila nupe inaba waka. Atano musa anfu atano muna anawo. A inzo kukua kula ke kumi. Tebawela. Tebawela angaga. Katinori. Nori omubaka agambo kujia kwa mukono gwe. Na yo musubireno. Sibwe chidi? Newe Masaka. Mbako yu na yoyin zomula beno. Nga gamba vana ye. Omukono kwa angate wa kutuwa leri. Ale kama mga mga mkulu. Olie na atweka tuyo usamba mpira chikachi. Mpira chikachi. Na yenga uwe tuli. Awe tuli tuli nzenga abili murumu. Mbaka inzo kwa kulake kumi. Na ye. Obone robo nabulaga. Nje kumi line inzo kwa kulu wako. Inza kubake kumi ilia ula kwa FDC. Neri ingira ANT. Alliance for National Bichi. Nini beranga? Awo political life ya alia la wika weko zechi. Weya koma. Akandu kanonze ndoba. Ndaba karunji. Chizibu ya chiri wo. Okwe kutulako kumuntu. Si chibi. Chizibu ya chiri kukugamba antino. Uli opposition. Na yenga ate gosingo kukuba. Kuba mivogera vyo na vyo na. Bila ganti baina obulumi. Na yobulumi. Na ye chibasingo okubeerako balaga omanyi nupu bani bonaba na abadde mu opposition party abalala bonna babadde bajanga ne message yabwe erikiria tuze kwe kwa kulako mu 7 na ye bano bo akabono kana ke kutulako kaze kwe kwa kulako Bobi Wine so sizibu cha Uganda jira ka kizibu chawe kubajukira yabagamba banaye Bade muri bakuru bangi nyakubeto ndera ati byemba denkolo balabisa sijja kulekerawo libagambo omwana atuluma tumwe kwa kudde kututia kati abiri muri bwenu nagwa ne bamwe kwa kulako tugenda kulabako tulinze kulaba message obo amauli ekikuwache ekyo nzo amauli ekimpa ntino bulijjo abantu bano bagamba bamba domojozi ogulwanyisa efugabbi Nesonga za Buganda 5.
na ye nga omutima mulala baina kajozi munda adamu dressing room bateka mbu vesti munda na iba laika wachatide kuambala kajozi kali aka Brazilu nga na yeje binagwera olaba abantu beka yanyawe bati ojja kulabanga je binagwera bajja kambalira dalala ko tubala byeko abakayanye we bati ne bamaliriza nga bakoze we bine byabwe ne bamaliriza nga basazeyo bambalira dalala omujozi kati nga ani ono wa federal alliance yakamba nga besigambisa bubi besigambisa bubi nyobe sigibana yera zenko ze federal alliance saye ndombo za federal alliance songa ziye jira ko zipiwa yateka ko mujozo mutofu nene ku Buganda eno ke waibuloko che kibina kijja kibalinga kibaga okuzza bagala kola kibina kya Buganda agakatonda muggulu ndi musajja Muganda ndi musajja Muganda mu Buganda mu Buganda tubera bajjja bakabaka fa abeddira enkima naye siyinza kwewandiisa mu political party nga ya Buganda olw'ensonga ne Buganda yennyini tekyagala lwaki teriiyo tribe esinze kola intermarriage mu Uganda wano nga Baganda Omuganda awasa omusoga, Omuganda awasa omunyoro, Omuganda awasa omunyankole, Omuganda awasa abanyarwanda, Omuganda awasa abateeso. Kati sebo gono okola ekibiina kyo nga kya Baganda. Fa abazadde abaana. Abaana bakyotala. Tubagambe tutya. Abaana baffe bakyotala. Tuzadde mu baana bakyotala. Tugenze paka Mbale, tugenze paka Musoga, tugenze paka Mbarara. Ate wanaye temutusuka ko nnyo. Kale musobola okubanga mwe temugeze yo. Nyo. Kubanga nayo nabika video mubaka wa Kampala ngenzele ko ngagamba. Usimanya sisobola kulaba nungu nengwate nsulubu nengu basimanya gundi. Nga bagala kitambuliza mu nzo Muganda. Mufenga Baganda. Abanaye temugenda kutusika eyo kodi. Kodi twajibu. Twawula ddala nnyo nze we nasangira okwawulira ddala kodi eyo. Eya Buganda Buganda. Wali mba mulwanirira ettaka lya Buganda mamara okulifuna nga bakulaba obukopi mba muli bakopi mamara okubeera bakopi abagamba Buganda Land Board Buganda Land Board tegabanga kotakanga eri wabaganda eri wabalina nsimbi eri ettaka lya Buganda erisinga abaliko ebyaddala abalisingo liberako si Baganda abasingo liberako si Baganda so temuddayo okutusika kodi ya Buganda abasinga okubeera ku ttaka lya Buganda Land Board. Siri abaga bakola emmengo bennyini. Nga bakozesa nnyo okuweerera essaasajja asimbye naye ng'akasente kavaayo eri waggulu. Kati okimanyi ekyo ky'okola, ekyo ky'okola mu lulimi luno oluliwo kati oba olabye Kabaka mukamwe era oba omuvumye. Anti w'ogamba Kabaka aliwa nga omwana we mudde Kabaka. Kaka omutanda wafali watu fuge bulungi nga tumulabako mwana afumye Kabaka. Batoya basajja balese ebivuma ebipya. Nani simanyi nti okugamba nti njagala kulaba kusaba basajja Kabaka oba omuwe mudde. Naye sebuntu yagamba tulaba abantu ekibiina kivuma Kabaka. Bavuma kivuma ki? Basaba Kabaka waabwe bamulabeko. Baba wamuvumye nnyo nnyo ne tugamba juzi omutaka ani ono wa university oyo wa amaani. Karere ga yagamba sebo tusobola okugenda ntulaba ku mutanda fabaina kasente fana ntugambo yatukikirire ne mugamba temusobola temujja tekikirizibwa omutanda okulabibwako tabagala kulaba muntu yenna tesitulaba abatamivu ne ngamba okay anyway endowooza yo nkulu nnyo ku side eno leero gye tukoledde naye Abantu tibalabira ku bikulwa byabwe. Nabukenya onimbye nnyo. Nabukenya animbye nnyo. Ono baagala ye alina ensonga ze ez'obuntu. Oziwulira mu nkuba eyo manyi waliwo amalwe ge twogera ne getogogera.
uzuri la mungu wondi mnai ate kati yandiko zati ya ate yandiko zati anga afirwa mnani wakambi kwa to mungansi kwa to mungansi kuri iti ya omrida nogocha biri ha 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 anai na yegu hali gocha asicheze biri omrida wanogocha ha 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 teku sabula kocha kutsatu zibezi biri zo komrida nogwe wegu ye ha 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 omrida na weguri. Anyway, kambatele we bindu, we bitu webizo na kuruwa lero. Farukali waliwe ya wadambuza kufarukali wade wa msubila. Farukali bambi murwade. Ya isemu kechi sujao. Nichimu goya goya. Muna ya jakuwa burunji Farukali. Msaja mbatochi monsonga. Zine nsonga jakuwa zinyonyola mpola mpola. Obade kuda final channel. Nyongiro baji katubatu siwa kwa Almutawa Enterprises Uganda Limited. Badna fawa real estate. Wa kugamba anti. Kwa wena. Ayagalo kubeira anga dalambu tufu. Wetu usako poloti. Milioni kumi, chapa cho chiba imaje na ukusu usiba na chida manyago. Manyago loo kusasura lima kuwe chapa na ingo ino chiechu siza. Na ye, kwa hulu mutawa kasusasura milioni kumi, chapa chifuna mungaronga. Chini manyago genyini. Wao, mazo chifuna. Basa angi wao nansana kumasto kwa opposite hotel ayuvare. Agalo gende Canada, mlongo vili ya mjali Canada. Akutege kira, agama kwefuna funyi invitation yo. Ogende musomo guno gwa African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse addiction suicide ne bidale bidinge ebyo namba esimo jiraba atekwa inebizi bwebye njawulo haji yasini siza haji yasini kiza ajja kusomera ko kudua mukubireko abenga solo kuberanga kusomera ko kudua mpola mpola ngo tunulanga oyagala kuteke ku listi egendo kwebazo mutanda gino kwebazo mutonzi ne koze nsobi omutanda no mutonzi byebimu byawo kanira dala nnyo kulisti agenda okwebaza bayibaza aki omutonzi amwebaza kusobola kubiranga ebitano byabaka nebita batugamu wadobala alira naye sawu tebyala alira ebitano bino nadani sokulira ntate ebitano byajja mu mateeka. Amateke la matandika o msele kwa vide yili mateka basali ha. Nene wasali ruono. Asali ruwa ha. Nese muju. Buna wagamba vya ita mateka. So, gali mateka gaba kilizo kulia sendezo mna Uganda. Ngafaba na Uganda vya ndrea guzalujo. Eteka nebalisa. Aba thaidi ya liteka. Elatu andi vunanye mandela. Elatu amu vunana. Ti mandela umenye amateka. Otugano diyo basa sura angati vya teka. Uchile gira mandela. Chamaliriza eteke lyo livudde wonga te mandera emuzira so ne bano sende bazifuna mateeka ila bo bayise teeka lyo bagamba katwewe ye bitano abana Uganda te basoma abana Uganda ba ensi banka yensi yo ne baba njabulioma na ye tuzilya mateeka abana Uganda watu sindika tu ye sente mateeka tujja bala bambira abiri mukaga Muganda wangi. Nezu baza itamateka. Omundu nga alinomu sara. Ainana allowance. Atina inzakola yoteka li mugama anti yeta kuta. Ya wukuka kensa wu. Olina allowance. Olinomu sara munene. Olina privileges nyingi nyonyo. Bazi ya benefits. Omuli medical insurance. Omuli security. Bakusasiru omukozi. Benefits nyingi nyo. Kati ziri enda la zebewa. Badonga ba komishona. Zari za kukona chi. Sanyu samseveni ndi tugabanye keki yegwanga. Anyway, kuda final chano kubade tonjogeza bigambo. Kubanga olwalero Tracy yemati demu kosebo. Mbwe nkuba wetonya. Tala wansonga lwaki anteeka mu kamera. Ningambu mwana ono tabanga daye ali mu kibiina kino kigendo be masaka. Nga wapirao ali mu kulya pirao. Tracy weterezo jja kujonyonyola abana Uganda. Lwaki amawulire nga wade mukama. Sibombu aliyeyo yekubako mfufu. Mbazi omu kubana abagenze mukyalawo omwe yagamba ka yekubeke mfufu ku road meya. Kati naye amugabe mukyere no mukomera jendi. Gende eri we kubekube kuko ku mfufu. Naye basajja mmwe. Ya aye te babulaya bamusibira eri eje. Yo si eja. Bamusibira batye bulaya. Anyway, atena ye, haba kuba wano. Senga yomu wali mbase kuitali jenero. Ha.
komera ngali mu limukoze bubi kubanga ateno oli oli murwadde tajja kudda kwesimbawo kati atawo naye ali wadde nakasera akazi yandi gambyo besawo eno bana mpakadi kubata abadaji lina murwadde nsigale ngende ha yandi wadoko ekomera li muyambyo obuta obutanyigirizi kwa kusala woku anyway udafaino chano kuobadde we out.